Gavumenti yateekawo enteekateeka ey'okuliyirira bannannyini ettaka n'okusingira ddala ku ttaka abantu kwe bazze bagobaganyizibwa, era gavumenti ezeetwala n'ettaka ly'abantu okukolerako ebigendererwa eby'enjawulo ebitwala eggwanga mu maaso, naye nga mu nteekateeka eno gavumenti eba erina okuliyirira bannannyini ettaka mu kuyita mu nsimbi eziteekebwa mu mbalira y'eggwanga eya buli mwaka. Okusinziira ku minisita w'ebyettaka Judith Nabakooba, mu kafo kabaddemu naffe agamba nti ng'ekitongole babadde balina essuubi nti abantu ababadde balindiridde okuliyirirwa babadde bakuweebwa ensimbi zaabwe mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja 2024-2025, kyokka kyababuuseeko oluvannyuma lwa gavumenti okukendeeza embalirira y'ekitongole n'ebitundu 40 bw'ogerageranga bwe guli mu mwaka gw'ebyensimbi gwe tulimu 2023-2024 bwe tugenda okumalako. Omwaka gw'ebyensimbi ogwedde twafuna biliyoni 16 ne guno ogw'ebyensimbi 2024-2025 tulina kufuna biliyoni 81. Kitegeeza nti tulina 40% cut, almost 50. Tulina ebizibu by'abalandlord abawaayo ettaka lyabwe eri gavumenti abeetaaga okuba nti basasulwa. Sente ezo ziri mu trillion ye estimated amount of money. Tujjukire ettaka buli lunaku yeeyongera okulinnya emiwendo. Nabakooba agamba nti ku nsimbi ezasaliddwa kwe kulina ez'okuliyirira bannannyini ttaka mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja. Land Fund ekola ku absentee landlords bagiwadde biliyoni 27, naye nga ku 2017 18 biliyoni 18 ze zirina okukola ku absentee landlords. Kati ezo ziyinza n'obutasasula ba landlords 2 oba 3 nga bwe mumanyi ettaka. Tusaba nti gavumenti tusse essira ku ky'aba landlords okubasasula, abantu ettaka lye batuddeko lisobole okuba nti lipimwa, abantu abatudde ku ttaka bafune ebyapa. Nabakooba agamba nti Paalamenti eba erumirirwa abantu abagobebwa ku ttaka era n'abo bazze bawa gavumenti ettaka yandikoze kyonna ekisoboka ekitongole kyatwala kiweebwa ensimbi ezeetaagisa mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja 2024-2025, enteekateeka ey'okuliyirira bannannyini ttaka esobole okusoosoowazibwa mu nkola esaanidde. Twagala Paalamenti etunuulire ebizibu bye twetisse nga Ministry ya Lands, batwongere ku ssente tusobole okukola ku bizibu by'abantu. Abaka ba Paalamenti abamu abazze balondoola ku nsonga zino ez'ettaka bawadde endowooza zaabwe ku nsonga eri mu ddiiro. Police report omwaka oguwedde eraga nti ebitundu 69 ku buli 100 emisango gy'eyina gya bya ttaka. Ministry ya Lands ekola ssente biliyoni nga 6 n'okusoba, naye ate ne bagimma ssente okulaba nti ejjawo endooliito ku by'ettaka. Tuteeke ssente mu kusasula ettaka lye tugenda gavumenti yagenda okuzimbako ebintu. Otasasula leero enkya ate bajja kujjako ssente nnyingi oba oluusi ng'olaba nti ekizibu kyeyongedde. Mu nteekateeka ya gavumenti ey'okuliyirira bannannyini ttaka, gavumenti yeetaaga obuwumbi obutakka wansi wa 1000 okusasula abo abagibanja mu kiseera kino, kyokka okusinziira ku nsimbi entono ddala eziteekebwa mu mbalirira y'eggwanga, abantu abawerako bazze basiita bigere okuweebwa ensimbi zaabwe era abamu batuuka n'okufa ng'ensimbi zino tebazifunye. Joseph Seruwoza, BBS Terefayina, Paalamenti.